Afe muri nyala Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Oyogera mu kigambo kyo Mukama n'ogamba nti omuntu ayazaalibwa omukazi awangaale ennaku ntono amulisanga ekimuli olw'eggulo n'awotoka. Kitaffe mu linnya lya Yesu Kristo, muganda waffe Tamale kakana awotose takyali mu nsi. Mukama nga tugenda kumuteeka mu ntaana, entaana eno tugitukuza n'omusaayi gwo. Mukama nga tumubika mu kifo kino, tumuteeka mu kifo kino, tumuteekawo Mukama ng'alindirira olunaku luli, ng'alindirira olunaku luli lw'olijja Mukama wange okunona abantu bo. N'olwekyo kyenva ŋŋamba bwe nti enfuufu mu nfuufu evu mu vu.